Muzayi nze mbuza ili mezaya. Bichi bie mugobe yibi bie simanyi. Chitufe simuyonji rami. Babala mu yakubida kutekeko. Mugambe musajja mukubira omutekeko nze sina bie manyi. Nota kuata. Okay. Ye. Kakati chiriwe chitipengi. Yes, sir. Mpuliza tate. Mpuliza. E chama zimachiri ntisijia kukweka. Ize njagala sente. Ngo mtu. Yes, sir. Na umbuli la edi. Katizo umbuli ya tulina abana wano. Nunga ambala star. Mkwagala se. Ente. Hii. Bala mwye njini nangama antitadi. Omusate kubaita isima. Sente za mwle mera uwa kuwa gwe ne penge penge. Ne mugambe cho chitufu kuwa ya lea gara tuita. Mwye kozi sa manyaga finata tugamba. Video ne tuzikola nezimu tawanya. Era sende ne wazimuma. Kakati nangama edi. Mukoze mutya okubera nga namwe muina kye mujjayo bala muyandetera diru anjira gwe mulimu gwe ibye bintu bya bala mu nemugambe kya mazima kiri ntinze njagala sente nina abana kati nangamba nti edi akasera kano muzeyi sente yazifurumiza nemugamba nti good naye kakati inze ne penge penge Echama zimapenge mumanyi ayagala sente na yai na abana. Kaze sagala sente, nati zeulira edi, obuzibwebuli edi wabulu wa sente singanji agala singanji na jifu na. Lasi tanze nkubulira. Buza bala makubuli ze sente singanji agala singanji na jiri ya. Katika mareo ka statementi kangis o ulirize emu. Ntipenge manyaya agala sente ayina abana. Na yei chamu nyeza kuhisima, butamu wa respecti, ulinakole bintu genga tamu gambi. Katibala muna ngamba, ntikati kwe pengo soro mkua asaganya. Nemu gamba ntipenge, sija mkua asaganya nti haingire, NRA mbawa gire president. Wabula, nisomoro mkua asaganya penge, nti alekera ukuvuma president. Bala muna ngambe choche nsingo kwetaka, nemu gamba lwa chigwe toyogera na ye. Nangambe chama zimamutia, burionjo gira na ya ndikodinga, aja kuunja vya. Nemu gamba neda ngenda kuogera na ipina yoku zika. Muna Uganda yafuda inzo kubera unja genda mulabe togeremu banabe nanga kirika aya atao bala mwalimba nyo kwanze bala muganda ange musika nezi voice note azina no zina nga tuogera ne bala mune mwa nyo mukubolo ne muganda muganda ange muganda mseve ni mpaya muganda mpeyo kwa bala muze musajja noza uyo uba mwujite alinga chitango uyo fa uyo chali mwana kwa natangu kulaba bala mu tandenga nabia abu fuzi taina bala muze geje mbalaba mbalaba sije mbalaba msoko yo gai alihambo mwana mto yo gai ye muntu nga gwo mtu ukirira ngwe nacho yagala kati nze mbadde tesa mbwe ntipenge ombulire kya mazima eh nti penge kebe bajja yo mitwalo jo ne bakuwa yo mitwalo jo mukaga 10 tosa sura ko biruzi zo edi meza ya ulira edi meza katoko kusoko kukubulia kati gwe edi meza ya kati ya ugola bi nti nine bizibu onzuki zanti nine bizibu na yenze nine bizibu nange nge byange na yecho te chinzi jako kumanya nze manyi ento empena ze nyinzo kutema okubiranga nejja ke bizibu byange neze mbadde nsabanga nze edi mezaya boba ne chizibu ngo ina cho yagara nkuyambe ko nsobola okuyamba edi manya penge ne mwa njaga kufuna mu kasente na yengi ntaddewo chiyo ne chino njaga kufuna mu kasente ne nkukwatiza ko ne manya nti muganda ange yangamba Oulia yangamba kubanze edi webanja gara sente sija kulimba sigenda kuisa amuli nyali ya blogger yo nangenda gena nganze nsakanga yange njije yonga yange naye gwe bungamba ati penge neta go obo obatu ga membu neta ga muko mukono go e wantu wa ne wano ufune ko ka sente ngina kola bwe bwe ndi bwulira emitu wa nebino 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 to kubagano batonyiga nenga manyi nze kumanya kati penge kati dilwe libweti nze nagenda Uganda last December Kino nchukubu ulira mazima, natuka almost mubu uli office, okudaka ya Museveni. Na yenga uliwe ntuka, bogera kupenge penge, na Edi Mezaya. Era walumu naliko kutv, ndaliko kutv bilinga bambuza wachi penge taja Uganda. Era nuuza interview wajira ba nemba muuza, mwagala je Uganda akulechi, ania mtu mebulaya. Achari mukola mirimu, jeja mtu wale walifu uliranga ya gala kujarija. Kati, nibangamba nti chama zimachiri nti mwa blogger zibo na batia penge penge batia Edi Mezaya yensonga luwachi isi mabu ya kole vipapula vi ya isamu penge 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 baka muko lele vipapula visuke 10 na vitu uka mstate house nga buli mtu wagamba ya manager wa penge penge ni Edi Mezaya
kecho chiga kuge mazima inzi matupansa bantupanti kidemu neze sina buzibu ne mburi da nze mburi eje gwole sentezo ngodi uga gwe ngo uziritne nga gwe muka mwoli nsange yangeli nga mwa msaja kankwati zaku ni mbale buzibu ya chifana chungu ngambe mwofune mituwaru kumi toko sasura kwa biru echo wechiri jamu timera nze manyobu lambu wange we mburi hivi nga rasta ndite mempenda okwe jamu buzibu nesakala mtu anzijuki zenti nile buzibu yeso nga chine mbede kuchisinde chino nga chine mbede kwa mwarari wacho katika mbuze mpenge yes, kati mbuza nga Muganda wo ichama zimachini te nkuwa respect olimuza demu nange penge oro woza inze sente nzagara nesiza kuwagira Museveni kuwagira kukusiri kari yange oro woza nzijeyo ntia sente at least inze ngambenti mumanyi sente zimaba demu gambo kutua inze mumpeke zange penge muja mtu ukirira lulwe Chancho inakubela mwerufu noga no zimbe chitoga manze edi meza ya kati ngeri jo ina kontak za wabasajia babala mubani kendo bagambo musajio yoyo mwamba mwagala mutuki ye kubata soboka mkwano kwange sagala mwingiza mubino we wao nange neta fali lienta dide ku Uganda no soboro kukula wenti oba nyonyele vyo soboro bakolera necho osikotobo gamba kusirika angecho ogamba nze soboro sirika bakusasuli le idho kusirika Uba kusasuli okubeera ngo ine mirimu joinzo okubanga obagusiza oba obakolera nga edimeza ya neze kinnuma nti rasta katinze sijja kulimba mulo kino kikugamba muganda wange nganze mze nsi ennumye nnyo rasta nkubulira nga muganda wange edinze bulaja enyize nnyo naye njigirizo okukola njize nti tewaliwo shortcut ya kola kikugagala okuleka okukola we wawo buno budiri obujja ba blogger bafuna oba obuntu yenna n'abayimbi babufuna tebiki bajja ko talanta yabo mukama bakuwanda ke dusu nofuna kasete gagwe di mezaya kibera kya kabi nsobola okujja ne ngamba nti oh nolo shopping ne mukazi we liita beya galaba na balungi mukama wamanyi Allah aba wabuyinza naye nze mbadde nsabe kintu kimu na kigambira omuvubu ko mulala nyo no simanyi media because bicha ne makaba na ganda bangi sente zibagenda zibawa ne baziba wenga mwe nga mwe Okay, kakati nzemba dembuza kati gwenga gwe onyambie kwa tanzis penge nkuburi na chitufu sente za gala kubanga kati one penge nze nawe tetufana gana igwori mkwanu kwa Bobi Wine nga abantu inze siri mkwanu kwa Bobi Wine kati mpagire wati mvayo nyo usimba uo mkongo kwa Bobi Wine atali mkwanu kwa kati edi chiriwe chiti edi chiriwe chiti ensonga yonjitege de Ensonga onjitegedde nayo obuzibu tugenda okusanga bwe buno edi kati ze nkubuulira abantu tuli mu system edi kati nkubuulira nayina edda kye bayita nga obuto nga nze muntu omuntu gwasubiza okuba nga nyinza okuba akuba ssente ezo ddi vula banzera abantu bangamba ndina mu siri kuyita nekyovala bangenda kubeera nga ndi mwavu edi tuli mu ggwanga nga n'obona okola otya n'obona okola otya biri ebintu bya ddala abantu bafa Edi wandi baddewo ng'oli Bulaaya wano saawa zino mukatona mugulunga sente osaba Uganda uzosuubira nga buno obudiri bwoyagala okwenyigiramu ogaggala ate nga wajja ku soosi omuntu webasuubira okuba se kuba edi nze bantu nze na vidiyo zenkugo zenzijandaba ezizo abantu bakugoberera nnyo sibeo bagamba ebirungi ebiri mu Bulaaya olina akatabo ojo kugamba abantu obagaza Bulaaya obalaga nti omuntu bw'ojja eno status oli nnyo nnyo nyibikikuba nze ddaba programu zo ng'ogenze Uganda abantu obalaga nti e Bulaaya gulu Naye edi ekisinga okutumalamu amaanyi bw'olituula n'ofumitiriza lwaki ojja e Bulaaya okubeera ng'ozze kulima omutima ne gubeeraka n'ogamba nti sente ngenda kuzijjamba n'abasajja edi tuli mu ggwanga ng'olina abaana bo babiri mukama be yakuwa naye Uganda egenda tula muleeta tuve mu bintu ebitokubeera nti tuli ba bulooga twagala ebintu by'obwerere edi tutuule tugambe nti muganda wange kino gw'oli mwerufu ogambye onoonya sente zinoonye mukama bakuwadde ajja zikuwa naye edi nze tenjagala nganza okukugamba kiri kimu Tusobola tubadde ku Bulaaya ebbanga ligenda mu myaka kumi bwe kiba tetunnagaggala waliwo ekibulako siddiiru ekibulako okukola mikwano eno ekibulako okunoonya aba investor batwala Uganda ekibulako okujasi kunoonya mikwano gyetubbululamu oba kukyusa ku liroketi gagenda mu nsi ndala edi ebyo byonna tujja kutuula tutuule wansi tumanye kino kye kiganye kuba sente ze Bulaaya ze zimu musaala z'ofuneyo omulala z'afuna mu sitooko mu z'afune oribulo bino ebintu byebimu temuli shotikati naye okubeera nabwongo obugazi bw'obanga bbala mu gw'ofudde mukwano gw'asobola okufunira kasente akakuwe naye nze nkugamba kati sisobola kugamba nti nsobola kukuyamba bwentyo olw'ensonga kati nze ennono zange ziba zifudde olw'ensonga rasita nze nyimiddewo kati ku kituufu olw'ensonga rasita nze nyinza kugamba mujjajja wange tayambalanga toyiza kikkiriza
Anti ngambala bayo bwana pengi. Yeah. Kemba dengaza ko gamba chechi nti igone Bobby Wine muine chibagata. Jibaita bondi. Muchaliwo muro. Ii. Inze siri chaliwo Bobby Wine wadde. Tuwe manyi. Ne siri chaliwo erate tuogera fwe nata ankubira ngako kasimu. Katichite geza anti pengi. Yali na charubi lida. Asimye riba ala asubirofuna yo. Ati nze wensubirofuna yo wewano. Wensubirofunira mu wewano. Nga guwe mpagira ziko mkule mbezi yesu. Nga chine mwesi jesafu na mwela mtubalo za mbezi nyampanga senti. Nze nine subi la stanki mwesevi na jakuvako. Nze nine subi yeyo tindiri ya wako mkule mbezi guwe mpagira ku internet. Ndibe robulu unji. Yesu nga chini mkule la Bobby Wine nga tayina ukase. Manjira stanti na wata vila Bobby Wine. Mwesi jetuwa wakia nebigana. Bobby ya zebi tuwa gide. Ne wali badi mwesevi nda ajakufa. Tuli ya wako Uganda ntufu. Nze jakuwa gida buli ya wakanya. Nza uembalide. Nego bola bate wali wosubi dia nchuka kweso obukujukujumo mwanguawo no kweso obukujukujumo mwanguawo ofune busente enchuka chuka weri inzo mtima ogwange gwagala Bobby Wine goge mazima naye muli ngamba ka opportunity bekameranga kaze mu butufu nembera kaka toke kange kenti kula bagenda ku ngamba mbuno edi chatekote kwa kogera woti zisigenda kuda Uganda pak elections zinga chuwete. Andi zwangu kugambe muganda wange koreso obukujukujuwo ngwega iride okasentira ko kubena awe nansubira okoze kuri nyanti bajja kuwa kasente ko nakonna akitagisa kusinzira ku buvumu bwo nebigambo bwo senzese otesetese nemi kwano jolina baso bwo ku sente bazija zikuwa na ye gwo sarawo bakusirika nga ogambe nto soro okusirika obakuba Bobby Wine obakora ki echo kiri ku loyo kusinzira ku kicho yagalaho edi bila ibiti bakuchwa no era the stock kaze edi chokamo hizo kila kubata no Bobby Wine nkuvuma sisobola nakamu ngaba ne oba muvumi sisobola kuvuma olwensonga era se muvumanga ko kabere nnono ko kujja kubata no ogambo wagira mu 7 nze sikuli nako buzibu yo platform iyo ono edi meza ya era sikunyega na konge tunumba bana abantu nti wuno ayogedde bwati ero yogera byogedde ningamba msajja watu ayina byagobo byachi yafunye mu chabara era ze videos kwa nefula ataziraba iye baloyo tuli ku bulaya gwono okola cho yagala okukula na yenze omulamba gwa kintu kino kiri ndi nze chonda cho yagala ofuna kifune na ye mbadde ze nganze penge nkubulya wenyizo kuyambira kwagaliza mixeri ngamba edi kisima Nesi na wenyeza kwenye gira mungu omu tuti mkujire ya kasei. Mbade saba mkolele password wati pengi. Etia. Simanyo wati na ono chikiriza. Mbade saba nyungeko balamu wano. Omungambe nti balamu. Gwetesa ne edi nga edi mkutule vya mwe. Aya. Nze pengi nja kukula vya angi. Mugateko. Neyanziza. Uyo mugata kwa alabi katana kwa hati. Muganda wange mirimu zigenda jita jyo. Inze mirimu uji nze njindi wano mkaza nasiri nabu zivu kwe ya kwa unjoko buta nso ukuda. Mwana nagena nensome mirimu emefu. Owani wewe wanika yoku bizimbe muri mkutambuza waya mukola biki wa Sweden ne dukole tumekira abana legase abana bajja ke bajja bona abona nnyo kwaso tubazalide wano echo che kitufu gaya ganyo ko kwata labi kalibize kwane yakubide ko konga tokwata mulabye nga akujja ko gaseko mulabye nga yakuga seko nsonga chikubide. Otherwise, wewe mirimu pe. Kadi gwe musettinge, mufune ye kabo omufunye dentu gire bwo mukwatiza zengonga tako wanji. Otuwambye omanyi atakiriza abera mubi. Inze penge wango ba ku Facebook. Nera rasta twa ukana, kati bwo rasta katwa ukalira tuti. Kadi wabana wachi ne rumbu yemu. Wachi no rumbu yabakubye. Mula bachi no. Ngende ku YouTube. Mbere yo naye era rasta twawukana nawe n'ebyokolera abantu bibanyumira bino twawukana abantu tufanagana n'abasambi b'omupiira waliyo ba Messi ba Ronaldo bino bitu byawukana tebiri mu tonkubye mu bubi
Tonkubye mu bubi nze nsiimaga Katonda mu ggulu. Omuntu akukoze nnyo n'abeera nti nno owambye ekintu obeera owambye. Inshallah, amaanyi ga Mukama. Naye tulemere lasita nze kyemukusaba kiri kimu, tulemere ku mazima. Funa akasente ko nodde ku mazima. Nze nsobola okugamba Balamu ne mujogerako kko naye n'okutula naye nodda ku mazima oba n'obako. Nze siina buzibu ne bwerufu bwe njagala. Nebalamu oyo munoonye mukanzikwa muko ku jimu, bw'omufuna nze ng'ogattako era n'omuka jimu, bw'omufuna nze ng'ogattako. Kale. Kale. Kati oyo mazimbu ayagala gattako Balamu. Kale mwana owulira ensi bw'eri embi, ono omuvubuka mwana afunira muffe ssente.